Ah, on l'avait fait, on a extendé le TV. On a encore Kim. On a tout dit qu'on a Crowd Entertainment. On a eu Yese. On a eu Rafik. On a eu un peu de temps. On a eu un peu de extended TV. On a eu Yese Oman Rafiki. On a eu Swaga. Ndi muwandisi wa nyimba, ndi producer, ndi talent manager, ndi content creator, kolo ulango. Kigamba, basically, nkolo umulimu gwa music business. Ndi CEO of Route Entertainment, record label wano wetuli. Yeah, ndi mu industry ya Uganda as a contributor, as one of the lead contributors in the industry. Because we produce a lot of music, work with a lot of artists, so it makes me a contributor. Okay. Putting that aside, to embed it, you want to chino, and see ringeli, and see the kubo unkenge. Guense kutadwa wamu chisela chino. Owe embeda je, yensi je yato onze wamu chisela chino. Embeda yosi nyangu. Eri omuntu yenna nange embeera ekola ki enkaluubirira naye yino time y'okuadjustinga nti bwebeera ng'obadde essowaani y'emmere olyanga ejjudde ennyo tandika okulya kwota lwansonga ne bw'olyako akatono togenda kukola ki togenda kufa bw'obanga obadde bufulumya nnyo ennyimba okola biki owandiika nnyo ennyimba tandika okukola ku bintu biki ebirala like life anytime esobola okukanga nawabeerawo ekintu nga kisobola stopinga byonna byobadde okola ki opulaninga however bw'obeera ng'ekintu ekyo kize oba okomye obulamu busigala bukola ki bugenda maaso so embeera yakawerege naye tusigala tuli bagumu tusigale nga tuli bagumu buli omu asigale nga mugumu waliwo ensonga lwaki tuli balamu singa tubadde tetulina sife tulina okubeerawo singa tuli bafu abatalina kubaawo baafa kituufu nnyo ekyo mu kiseera kino kuba tuli mu kwetulolera ku music mu kiseera kyekimu abayimbi kuba bonna baayimirizibwa gye bakolera ng'ogase nga okutwala okwogera ku mabaala clubs ebivulu gathering zonna zonna zaayimirizibwa onaona abantu bwe bayinza okuŋŋaanira nti bagenda kusanyukamu ekirungi singa baabadde baasitopinga muntu omu ne bagamba nti gweyese Oman Rafiki ne Route Entertainment yo temuddamu fulumya ki music temuddamu ebbaala yammwe teddamu kukola baba tebakola ki tebabaagaliza naye tuli mu kulwanisa ki mbeera okitegeera ate embeera gye tutamanyi ffenna ddi lwegenda kukoma tuli mu kulwanisa ekintu mu firimu ziri ezaffe eza junior bakiyita ekikekenke kiba ne bayiti tomanya solution yaki yakyo so kati tuli mu kulwana n'ekikekenke kino twebagumu si muyimbi omu akola ki ayisibwa obubi si bbaala emu buli muntu naye bannayuganda nze kyensobola obbagamba kiri kimu twetereze no reality check kituufu bw'oba obadde otambuliza obulamu mu mbeera ey'omutima omubi yeno etayimu omuntu ogezeeko omutima omulungi bw'oba obadde otambuliza mu mutima omulungi ennyo etayimu okalubyemu omanye nti bannaye ensi ekaluba bw'oyagaliza ennyo oyinza okumaliriza ng'abasajja abaali innocent bye battira obuki obuwereere yesu sigambye nti yeerabidde naye noonya ensonga lwaki omusajja oyo bambi yattibwa kituufu noolabanga bantu bali tebategeera bulungi buva mu ki
mubantu bamu okitegeera. So reality check eri buli muntu yenna. Watuva kwekyo to songwriting omaze banga ng'owandiika ennyimba nno z'owandiise zonna zonna si zonna n'ezisinga obungi eziyitibwa ezituuka ku bantu zifuuka hit, waliwo kabadi? Akabadi weekali abantu ke bandyagadde okumanya kuba waliyo omuntu eyo nga awandiika ate nga atya abantu bangi baba batya n'okutuukako. Bantu batiika nagamba nimutuuseeko nti okumubuuza nti ddala mu butuufu kabadi ki, kuba buli omu awandiika buwandiisi. Kabadi kali kamu concentration. Katonda bwakira ku makya nakuwa omulimu nti oli mulimi enkumbi yo giwagale bayita abalimi egwa omu ku balimi abakola ki abasookayo. Nze lumu naliko mu studio nga nkola oluyimba Kamiliyoni najja yali ne Fred Zink. Fred namugamba songwriter asina waawandiikayo oluyimba na lumu lw'amaanyi. Kamiliyoni yafuluma ekigambo ekyo n'agamba ego wandiika ennyimba ezamba z'abantu engatta okujja okukola ki kulaba oba okulaba omuyimbi nti ennyimba nyingi ezifulumye eziba zifuluma naye olwo olwambaza omuntu w'engatto agambe kangende mulaba Kamiliyoni yategese Viviani Tendo yategese Bebe Cool yategese oba oli yategese omuntu yenna yenna olina okubeera exceptional muki mu mulimu gwe. So akodyo kalikamu lemezaamu and try to be better than yourself. Tove tokere totuleyo wansokere ku macho gambe nti awo bayese tujja bakuba okitegeera eyo attitude ng'okolerera kujjawo muntu eyo attitude ebeera nnungi eteekamu omuntu omutima ogw'obulwani n'ebiseera ebisinga ebeera ya kito. Karantini etuyigirizza ekintu ekiyitibwa obwomu nze ngamba isolation is meditation and when you meditate you find a solution. Karantini etutadde mu isolation okumanya nti nno kyekiddako ne bw'oba owandiika nnyimba oba ne bw'oba oziyimba nnyo right now so what okitegeera. So kitegeeza nti concentratinga ku ki kugwe nze kati 21 days zino ndi mukola nnyimba for the 21 days bunaku ndaga nkola ennyimba bbiri okitegeera naye nga siri mu kukikola nti nno nkikola ndaga omuntu I'm trying to challenge my what myself okumanya papasi yo nga ggwe okusinga okweteeka mu kiki kitalikindi n'omanya nti nga kinze kyennina okukola bantu. Waliwo omuntu waliwo embeera z'obulamu bbiri waliwo omuntu apowa n'omukozi kati omuntu omupoyi ayinza okubeera n'omukozi mu biseera by'okukola n'atambula n'omukozi nagamba ndi mukola ki mukola omukozi byabadde akola bitandika okuyitamu omupoyi atandika okukola ki kunooma noga nti twakola twali bwetuti byali bwe biti. So tulwane nnyo abayimbi na buli kimu kyetukola tukikole ng'omanyi nti okikola buli lunaku ate okiriko si kubeera mu kategore kwebuzaabuza gwe kennyininnyini okitegeera. Waliwo ekigambo kye nnawulira nti okwenda ku kintu okwenda ku kintu obukozi oba oli mu gukola bannaaye gufiireko in that bw'ogufiirwa tokayita kalimu noga nti bannaaye akalimu kangako kaali kaki kaali kalungi kalungi nakamaze okukola ki okuggwawo. Waliwo ekyobulango okola obulango omuntu akugamba nti njagala kalango kuba nga wetuba tuzze ku kya music kuba ojja kitwalira wamu ekyokuba kukola music then nokola obulango company singa ebezze nti eyagala akalango
bakubuli antu agala kaberewe kati oba abamu olusi bakubulira oba olusi ne bagamba nti twagala tuyizeeyo ekintu ekisobola okukola ekyamaanyi nze Katonda yanyamba mu biseera bya MTN bwe yali etandikawo MTN Momo okugiranga ennyo nenkola akalango ka Shika Bosco nafuna trust nti some company started consulting no oli nagamba twagala tukolereyo ekintu ekyamaanyi n'omaliriza ng'okoze eki ekyamaanyi kirungi ekizibu nti mirimu ekisinga tegibeeramu nti nesewomanirafiikinga akadaago kawedde mekyonze akantu akantu ako nawe nayitanga naye nga ngamba omusajja ono aliko kati nga ngeza kuwulira akantu ako gwe kenyini gwe yakayimba ddoboozi yayiyakayimba so kati eba process neno oluusi bakugamba n'obatetenkaniza oba oluusi baba ne script ki ezaabwe naye ngaeyo process nayo yeetaaga interview tugiveeko eyo tugeeza kyekirina ku music nti omuntu asobola okujja nti oli muwandiisi najja n'akubuuza n'akugamba nti njagala oluyimba oba ajja ne script yeye n'agamba njagala onjiyiza oluyimba nga luli mu mbeera bweti waliwo ajja ng'ayagala omuyiize oli mu mbeera bweti ne bweti ate waliwo najja ng'ayagala omukolereyo oluyimba olw'amaanyi kuba aliwo zizo zokola nga lulo naawe olukkiriza then waliwo najja agamba ma tijulaba nti hit gyewawandiika gikole ki gyobampa so categories zanjawulo ez'abantu okkiriza nti buli muntu asobola oyimba bwabeerayo echallenge nze ekyo ekigambo etugamba nti buli muntu ajja asobola oyimba kuyimba ate tujja gudayirutinga nnyo ate nga mulimu gwaffe oba weechallenge nze osobola okukola ki kyongambye sikitegedde okwechallenge nga kwanyiza nyinza okudda mu nju nendekaana nenyimba newewa chance eyiga ebiseera ebisinga kirungi okuwa chance okuyiga ekifo ky'okuwa chance action ngenda ku example nze nabeera n'omuntu ow'amaanyi ennyo simanyi na Katonda bwe yantuusa kubeera naye radio omusajja afuluma ennyimba kumukumu tava mu ki mu studio takazindalako yeki ye mukwano gwe asinga okitegeera so namwegirako ki nti omusajja ono yamidi state anything ye yali yechallenginga nga tamanyi na nnyimba bigenda kuba bitya naye ng'akola ki abimba so ne mu kintu kyonna wa chansi okukola ennyo mbadde kugamba wa chansi okukola ennyo kuyiga kati nze okwechallenginga okwange kwali kutya kugeza kukola ki tunula nenkola ki nendaba ekiriwo ekigenda mu maaso okitegeera kuba waliwo kyetwabuuse naye tujja kukiddako tusooke tukiddeko otuukikako ntuukikako nina office wanonout entertainment eri kusoya bunga nange kenyini nyini ng'omuntu siri musajja mukambonyokimbadde mbuuza mu buntu nti omuntu ayinzaga siri mukalubonyo lwakubanga bizinensi era nange nkola ki njagala tenkitegeera kubanga obeera okola ekirungi sigeza ne mukama bakuleetera aba baagala birungi ate aba bakuleetedde birungi wayingira ekintu kyokuba nti oli songwriter n'osalawo oyingira ekyokubanga tukiyite ku manejinga muyimbi amasongwriter kyekyazaala byonna buli bizinensi yonna mubeera otandika kumbaamu kye bayita okukola kyokkula kyobalaba wabeerawo p1 p2 p3 paka bwomala ki okusoma ne mu music bwekityo bwekikola ki bwekiba nti nze nayingira industry nga ndi muwandiisi waki wa nnyimba naye
Iri nyimba nzikoze eki nziwandiika sinziwandiisa nziwandiika ate omulimu ogwo mbadde ndowooza sigukoze bubi ngukoze bubi kimu teguna bakuba mubi mu kiseera kino kati omuntu akula nogamba nti mbadde mupi wano pitundi sobola kanjikole ki kanjigendemu kantandike kampani tutandika Route Entertainment teriimu muyimbi omu nti bibya ntendo erimu abayimbi bangi naye tukyafrontinzeeyo ki omu tulina bingi byetwechallenjingamu okukola tulina bandi mu bali 6 tulina mu bali evening nti kwegamba ngezaako okukula okuva mu musajja ole yali omuto okufuuka ku musajja omulala ekyalingi nze ngaakangezeeko ne kino kangezeeko ku kino avu ekyo ogezaako si kibi karantini ino yazze korona yazze azingamiza buki buli kimu olinayo olimba lwebakoze lonalona nga lukwata ku bino nakolerayoensoma ngamba ku mbeera eryo eyaki eya korona wayizaayo koolimba nogamba nti lwolufulumya noba baluyimbe ngaabalabe bakikoze olwozinjiiza nga luyimba ku mbeera eno yennyini ku kirwadde oba ku mbeera ku mbeera eno egenda mu maaso alowooza enkoze nyingi nyimba enyimba z'okoze ojjukirako nyimba ki enyimba enyimba nyingi naye ndowooza olimba lwensinga okuba olunkwatako ennyinyo ani yawandiika kyolowooza kyolowooza nze nalonda olusinga okunkwata ndowooza then ne guluma manga bidongo guluma ne batereezaamuko wasanga gwasoose okubanga oli songwriter naye nga olina n'omuyimbi kuba bangi abazinga bawandiika naye nga nzasoose sigwasoose waliwo oko group nga bagita big time yali yasiva kyagulani skia waliwo Dr. T azakola n'abayimbi bangi Dr. T baiza wakoledde baali angelakola nabo bangi so sinzakoze eki sigwasoose naye ndi wamukisa nti nze aliwo ku mulembe guno kuba nti nsobola okuyimirira n'abavubuka betulinawo gamba nti awai tukole bwetu ne bwe tuti omanyi time kintu kikulu nnyo muki mu bulamu sajja yagamba tozanyisa ki budde obudde olimba olwo kimanyi nti lwanzija newaka olwo nti time kintu kikulu nnyo so kati nze ndi wamukisa okubeera nga tayimu eno gyetwogerera nze gwoli mukwogera nange kituufu akatalekeka okkiriza nti industry eno eri mukkula industry eno eri mukkula nnyo naye kigenda ojjongerayo nojjukuza obulungi kiri eki bakita artists support artists kantu katono nnyo ako toyina kyofiirwa kulaba muntu ng'ali okke ate ne bwaba okke biseera ebisinga adde tabadde okke because astepinze kugwe kati mentaliteyo okugamba nti ino linnya ku gundi nkole bwenti oba olinnya ku mukisa gwo kirungi nnyo ne tulaba nga tugulawo emikisa mingi tusobola okugifunamu tusobole okuba amakulu oli songwriter nakyo nyina kikubuuza osobola okubaako n'omuyimbi anti oli muyimbi kale oli mu music industry kyenetoloddeko nnyo osobola okuba kyagala kikuba enjigi amakuba amalala agazibe sound engineer so kati songwriter si kitiibwa kibi tubadde ngaabamaliztugenda kusigala naye tugenda tulayika nga abagenda mu maaso osobola okubako n'omuyimbi gwosisinkana kale noba tosisinkanye muyimbi naye nosisinkana oluyimba lwe
nga lulunji nga boli nti olina social media platforms amanya handles ku social media platforms osobola okusharinga oluyimbolo n'olumanyisa abantu nsobola si kusharinga kokka sano kukwata oluyimba olunyumidde obunyumizi bwe mba ngenda neza waoŋŋanina ennyimba ze ndi mu kugezaako okuteeka ku platforms ez'enjawulo nawo ne ndukola ki ndukuteekawo lwa nsonga tomanya kintu kitono ky'okoze kigenda kukyusa bulamu bwa muntu kyenkana ki ate bw'obeereewo mu myaka nga 45 ne nzija kimu ne nkugamba nti kimu wankolako interview eri omusajja yali America akola ku kino nakino nakino oba omusajja yali Masaka oba omusajja yali ejindi akola ku kino nakino okwo kweyandabira mulamu wange nebukyuka so people let us not resist love omukwano wegubeerawo we chance and let us fight enemy oba bannaye mbawulireko ekigambo newetulemerako tutya ku nsi kuno tugenda kukolako byetukoze abalala bajjewe nabo bakoleki so tetumala nnyo budde bwaffe kumala bulamu bwaffe nga tuli mu busungu sanyuse omuki omutima gwo kuba gugwo Catherine Kusasira yagamba wosipa feesi gwokolaki gwokaddiwa aina nolwalo yayimba nti sanyusa mutima aina enyimba ezo bbiri muganda wange weesa omutima gwo dduka nnyonnyonnyo ku bintu ebikolaki ebiguteekamu kengenterwa n'ogamba nti naye bannange eranze kutwaleko mu bayibuli katono ntwalayo bayibuli egamba nti bw'obeera nga weeraliikiridde osobola okwongerako oluviiri lumu ku mutwe gwo weweraliikirira osobola okwongerako oluviiri lumu ku mutwe gwo gwe kennyini ng'omuntu tekisoboka so there's no need to worry tube bagumu ate twongere kwechallenginga kwechallenge mu baana abawandiika ennyimba abato oba mu bantu oyina bye wasangawo naye kati waliyo abato abawandiika muntu okigwokkiriza nti ayimba awandiika ade nga bonna bawandiika baani abalala bogamba kuba wali ojja osobola okwita omuto omuntu omuto ate ye nga kale nga mukulu mu myaka nasookawo bewasookawo kinasikaiza omumanyi oyo mutya nnyo kinasikaiza akabinya ndowooza n'abalala bangi mwebale nnyo okutuwagira okusubscribinga ku channel yaffe eya extended tv tuli bunga soya route entertainment weeri watuuka ku